Twesanze nga mulimu omwana omulinzi ayogera ebigambo mpaka tyoli, ayogera ebigambo kafunyanga akabula mukono, ayogera ebigambo biyitirivu nnyo. Naye mu bigambo ebingi byayogedde tubyetegereza ne tubiwuliriza bulungi nnyo ne tubisengejja nze ne baganda bange bwe tutudde wano. Bw'abadde afundikira mu bigambo bye atugambye nti muno mulimu asinga okumumanya mu bannyinanze mmwe. Naye ate bw'abadde amaliza ate n'agamba nti ggwe obamanyi mwannyinaze njagala yogere mazima abantu abo obamanyi bagenyi baffe olwaleero kyoyogera kyengenda nakyo baba mbamanyi bulungi. Amina Mungu nga mugaga. Amina Mungu nga mugaga. Ekimala kimala emmere matusula mu matama Mukama mwannyinanze wangi baba bonna obamanyi olinamu ow'ensonga gwoyinza okugamba nti abo abasigadde emperekeze erenze mulimu gwensinga okumanya. baba ninamu gwensinga okumanya. Katonda yebale Owenkizo Katonda yebale jakumwebazanga emirembe gyonna jakumwebazanga obutendiza abazadde bennina ku nsi kuno bali ku bwani omwani gwenfunye ku nsi kuno faadi ali ku bwani gamulese ndikwebaza ntya katukomekaawo mwannyinaze wangi baba nze mbooza lira benne bweridda mulinga lyogeza simbo kubalowooza emyaka 18 ebintu byakyuka. Mwannyinaze bwe nkuwasa kya okakasa oyinza okugenda n'omulondobayo mu kyondo ky'abagenyi abo n'omugamba nti yono osobola okugenda n'omulondayo. baba nsobola okugenda ne mulungi. Yogera kati nga musizaagula sowaani nti eno yakuliirako bafu bange okakasa nkakasa baba nkuwadde ekyanyi. Saba taata singa nga tannaba kuva nsaba okkirize bano nabenge bongere bakube engalo nga bakubira bakadde baffe ez'omuyinga. Wangambye omugagga Faadi munju mwali. Saba taata musajja akabaka omulungi Faadi wanaaba atuuse ojja kumulaba. Faadi oyo ali mathematically calculative, biologically productive, politically positioned, chemically reacting. Fyonna biri ku Faadi omwo. Taata ojja kumulaba Saba taata nsaba okkirize nti mutasiya ono gwendeese ate basenga bamaleko omusana guno ogwako ogwa January mu mbeera ebifaanana bwetyo. Okkirize taata nkutegeeze nti emikolo gyakweraga Omukatuliki yeeraga n'omudaali Omusiraamu eyaffe ebatalabuusi obuwangwa mu mafiina atambula na mmindi. Sebo taata musajja akabaka omulungi nsaba okkirize mbeere mutetenkanya kitange okukirako amali bwamu ekirevu bwatuuka awatali manya ateekawo olumiti okukonawo ne waggwa. naye noogedde okyayogera ye mukulu n'oyogera ku musana ennaku nga ziize emabega nina munnange gwe nali naye ye mukulu omusana gwamutya genda okulaba entunula gy'atunula ye mukulu ng'atunula ng'ayeogomya ebbanja naye bwobanga obajje mu kyokando ky'omusana ye mukulu weebale nnyo. yajja yaŋŋamba bakikubemu oluyimba. Sebo taata twalina essenga ono ng'alina enteekateeka ze ate ne tusobola ziziyiza. Senga mukazi muyivu kituufu yali anoonya abakozi babiri Edmaster ne Baasa. Senga nkutegeeza Edmaster atubuze ne Baasa tumuleese abala ensimbi nga tweyanziza. Sebo taata musajja wa kabaka omulungi nsaba okkirize ate ninde enteekateeka eddako nange nkusiikuulira essanyu oliwulira embazzukulu. Kale nno bwe banga tumaliriza enteekateeka eyo n'akatuusaako senga agule ku kayaka addaku abiri. Akasujja njagala engalo ezirimu akajanja. Selector ozebo parking kaakati senga w'abaana
ogenda kutambula mpolampola baba ate ogende mu kyondo ky'abagenyi abo bonna baba olondowemu oyo ow'ensonga gw'ogambye nti omumanyi nti era bano abasigadde bo omuperekeze njagala ow'ensonga oyo bw'omutuukako omuleete butereevu wano tumutwala ate ebutambala ekalamba tumwawule kulandiroodi n'omupangisa nakunakuwerekera kamakirabalekaawo abengeye sirabaagalo empologoma efudde ng'obikakamya omusajja n'abansudi ng'oleeta mazzi gookya omulungi wateweswaza Tata n'obwetumaze bino mbikugamba ekyalemesa Pioneer Kampala okukola kulemera mu gaapu za takisi kogwe bano benawerekedde muva mu gaapu ya munnammwe mutuule Bestman tuula tofaayo guno mukolo si gugo mbwebuzebuze ng'anoonya kyegi Bestman otuule kale kaakati mwannyinaze gwe nsaba okkakkane wansi mwannyinaze dda sayidi eno kati mwanyaze kakkanako wansi abenge tukube mu ngalo naye era sokodde waggulu obadde onyumidde ng'oli waggulu sokodde waggulu bino nno nze yendabye musajja wa Kabaka nga senga atannaba kwogera kigambo kyonna ye mukulu weebale kutuleetera omwana omulenzi alilabikeko alabikako mu bantu kati lwaki tokuba mu ngalo obeera wazze kulaki weebale kuleeta omwana omulenzi ye mukulu small size heavy wallet bannange tukube mu ngalo n'oloogaana okuba mu ngalo guno omukolo togenda fuuka nze kyensinza okwagala ye mukulu bambi asimayiringa ne bwobanga olina ebbanja mu banka olyerabira wabbali ya Mungu luboyi lulina enfonyi senga akadookooli kateeke wansi ako kateeke awo akadookooli eyaawo kati senga nsaba luboyi olwo lukwateko ku mutima gwalwo oli obagukuba kwatako ku mutima oli ogukuba kati nsaba olukakkanyako omukono gukwate guli ku mugongo guno gukwateko mu kifuba olutuuzeeko luboyi mpolampola kati boyi naye webuzibuze nga bukkirira mpolampola kaakati mwannyinaze naye lukakkana wansi bantu bange n'obwetowaze genda kusaba senga omwana omulenzi oyo boyi omuggyeko kano kafenna twawerekedde fenna twabadde ku mukolo gwa faadi omutwale ekalamba omutwale mu private jet ekali kamuggyeko kali kamuggyeko kati wali watudde agamba nga baluddewo ne mutegeeza nti okwanjula kwawukana n'ennigiina kimulume ye kuguuka gwa ssaawa meka kati muteekeko ak'amaanyi faadi ekyamazima wenda bakuwaana nga sinnakulaba oli musajja nassajjanga omugongo ensonzi n'obuyamba faadi mulaba edduka kuba enduulu eyo engera simayiro gwe ne bwogezaako munyiigira akanya simayiringa aye kasente mwana gwe
Senga tetenkanya mwana wa Kisebo. Kuno webudde wentumira ku basajja ng'oli ku mukolo guno. Nga buli lwa mukaaga ozaala mwana wa munno naye nga n'akakolo k'okukyala kakyakulemye taata kola ogwo. Naye bajeti y'okukyala yamulema okukola. Kitalo. Aye no baagala okujja ku mikolo gya bannaabwe. Mukolo tokubye nnyo. Wano tebaliiwo kyemmanyi. Era tebaliiwo. Kati Fadi ayinza owerekerwako abantu afaanagana bwe batyo. Abadde ayamba ku ssenga gendo yambire ddala ku ssenga enteekateeka eyo tegiveeko. Kisenga kamugire. Senga. Next man onyumidde mu ntebe eyo. Mayumba. Ye mukulu. Kaakati wano mwannyinaze ngenda musindika nkolera ekintu kimu. Ekiriwo mukulu. Ataggulule ku bigere bye. Ye mukulu. Aveewo wano ne banne. Agende butereevu nnyo. Akomewo. Mu busiro. Ku mutala Namayumba. Akomewo nga atise full board ng'ajjulidde. Lwaki temukubamu nga n'ez'omuyika mu Senga ayagala kugenda Namayumba okomewo ng'ojjudde. weewaawo.